Olwaleero abayizi ku ssettendekero wa Makerere abajjibwa mu lwokaano lw'okuvuganya ku bifo eby'enjawulo omulina akwatidde NUP bendera ku gwagidde pulezidenti w'abayizi Margaret Natabi balaze obutali bumativu ku kyakolebwa ssettendekero wa Makerere okugoba bannaabwe mu lwokaano lw'okwesimbawo ku bifo eby'enjawulo omulina akwatidde NUP bendera mu kuvuganya kuno. Bano gye buvuddeko baasisinkana mu budde bw'ekiro ne batandika okukubaganya ebirowoozo ku nsonga z'akalulu kano ekintu Makerere kyegamba nti kyali kimenya mateeka. Bagamba ekitugomya mu kalulu kubanga twagenda kukimeeza ekiri iribu ekitali mu mateeka. Ekyo kyetugamba nti kitufu kubanga nga 2 February mwaka guno dini yafulumya amateeka agafuga byonna byonna obubagabaga bwe tukola Makerere n'ebintu byonna ebituleeta awamu okwegattanga abayizi be Makerere nga mu kintu kye baaleeta mwakkiriza ebimeeza. Ebimeeza byakkirizibwa era tugoberera amateeka gonna agatuweebwa dean of students. Wabula ekimeza nga kimaze okugwa batulaga nti twakikola mu bumenyi bw'amateeka ekintu ekitali kituufu. Yagala okubategeeza nti administration yavaayo negoba abayizi babiri chairman wa Micho n'omulala omuyizi bamuyita Byaruhanga Isaac. Yabagoba nga tesoose wadde n'okubawuuninga ate n'ekirala yabagoba nga teyina na bujulizi bulaga nti bakoze kintu bwe kiti. So kati njagala okubategeeza nti embeera gye tulimu yennyamiza si nnungi era nga tegenda kuyamba kuzimba nsi. Bino babadde babitegeeza bannamawulire nga balaga obutali bumativu olw'abannaabwe abaafuumulwa mu lwokaano nga muno mubaddemu n'aba NUP n'aba FDC. Bano batiisizza nti olunaku lw'enkya bwakutambula nga boolekera Freedom Square singa ziwera ssaawa 3 ez'okumakya ng'abajjibwa mu lwokaano tebannazzibwako wamu ne bannaabwe abaagobwa ku ssomero. Era buli muntu eyavaayo okubeyeta bamutandikira custodian wa Micho Hall bamugoba. Bachairman abaoganizinga ekimeeza baabagoba. Naffe bakandidetesi batugye mu kalulu. Tugamba nti ekintu kino si kituufu era university twagiwandiikidde ebbaluwa era ffenna abeesimbyewo. Netubagamba tuwadde ssaawa 4:48 okutuddamu twagala bakyuse kye baleeta eky'okutugya mu kalulu mu ssaawa 4:48 zigwako enkya kumakya ssaawa 3. Singa enkya obudde bukya ne ziwera ssaawa 3 nga university tennaba kutuddamu batennaba kutuwa response yonna. Tuli ready okugenda mu Freedom Square. Singa abayizi twagala buli omu bwe bagobye mu kalulu na buli omu gwe bagobye mu university bamukomyewo mbagirawo. Ekirala twagala isi eveyo n'okunnyonnyola okw'omuggunda okutali bino byakiyita mu lujjo okujja tugamba obugambi nti n'abantu tubagubye. Ebintu bano byonna bye babadde bakola buli kandidaeti yenna ali mu kalulu abadde abikola. So twagala isi eveyo etunnyonnyole bulungi kiki ekigenda mu maaso. Era bano baweze okukuba ssettendekero ono mu mbuga z'amateeka. Era ensonga eno tugenda gitwala mu mbuga z'amateeka. Tugenda mu kkooti enteekateeka twazitandise dda okulaba nga tudifendinga ng'eddembe lyaffe eryoweebwange ng'abayizi b'e Makerere. Tubadde tujja mu maaso nga tulaba nti eno administration efeerinze mu bingi. Twali tukwata ebifo kyakusatu kyakuna kyakubiri naye kati ne mu basooka 10 tetuliimu. Kati bina bye bagezaako okwekwasa olw'okugoba ebibiina by'obufuzi affiliations zonna eziri mu Makerere obuyinza tebabuyina. Tugenderawo mu kkooti okuchallenginga eno statute gye baleese edictatingira omuyizi w'e Makerere ayinabeera mu kibiina ki, ayinabeera ng'asabira wa, ayinasinza Katonda ki, ayina kuwuliriza mu mukulembeze ki, ebyo byonna tugenda bigoba e Makerere. Wabula bino bibadde bikyagenda mu maaso abasirikale okuva ku poliisi ye Wandegeya ne basalako ekifo we babadde n'ekigendererwa eky'okubakwata. Ekiddiridde kubadde kuwanyisiganya bigambo wakati w'abayizi bano n'abasirikale ng'abayizi baagala okumanya ekibakwasa. I want a reason as to why I'm here. I'm going to explain from the station. You're explaining from here. Why am I being arrested? Full stop. Madam. For this sake, you just sit and we go. We shall explain you when you are at the station. But where should we explain from the station? Okay. What is the other reason? What can you climb? Climb and you can't climb. You can't climb. Okay, carry her. Carry her, put her. Handle. Wakati mu kanyolagano kano, poliisi esobodde okukwata abayizi 7 yogayoga paka ku poliisi ye Wandegeya. Bano baadde bateekateeka kuba olukungaana ku Guild County batugamba nti tebagendayo naffe ne tugendayo ne tubagobayo
ogeld canteen ate ne bagenda ne bafuna ekifekirala wagweru wa university aba basirikale bafe okuva wandegea ne bagenda ne bakwatayo musanvu kuno omu ali muwala yizi twabakudeko omusanvu ng'okukuba lukungana Olwokutaano lwa ssabbiiti eno abayizi lwe bagenda okulonda abakulembeze baabwe omulundi ogw'ekinaana mu omwenda okusinziira ku nteekateeka nga bwe yakolebwa akakiiko k'ebyokulonda ku ssettendekero wa Makerere. Paul Mugaba y'abaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.